ama nyinge nsebati ya mukama katonda anyway bibawo omuntu agwa nagwako miki tacha trendinga yagwako ne bajoze chakala ndabe naku zineno babuze nyote bachali ku for you page ne ngalulinga bali bakuba chovola bambagamba wojanga waneno ku TikTok omulamu ago gubere wano kola sente omalirizo okukola sente vawo genda naye we munadda mwebye byokwesirwa zambo munonya simpa sefe tusabiriza bya tukoze tubikoze nye mtu vuma chirama chisabiriza ne nga tufuna niki bamu wanga kasente ku live sagala blood anti atadde ngatte ye beye mabega alaze TV mu background bajira sagala blood ne kati mugambe nkuweye 10 tata nsome namba iwe bitu we bibamu you have to use your chance omwana yavanga onaga miki njagala kuwa kakadeka sagala blood zendi blandi sagala blood ne kati mugambe nina mwechizika Mugambe nina mwechiziko changa. Aja kugamba nsome namba. Nkubuli. Kale, tuseka mune enge songe. Tikitoke kulowoze santi abakuwa be basiru omuntu amatu bawanga miki sente ya miki mbubulandi neka ya namba ya jesomela enamba ya jesomela namanya nakubulira gereta kemuva mulaba